okulisa mukumala kubana fa barungi tuchagana maso na programu ya feno embozi mu Qur'an ekitiibwa nga sheikha atunyonyola ku nabi waffe Ibrahimu alayhi salatu wasalamu omunafu ali eyo n'obeera nga toli ekiraamu n Ibrahimu temanyi omumanyi engeri gyannyulamu ensonga ze n'okubeera nti abantu mu kiseera ekyo abalaga obukulu okutegeera Katonda ensonga zitambulako mu kaseera kano namusheikha aya 15 Nabi Ibrahim agamba wa Ibrahim aganti jukirate kubanga bino bino ebyafa ku bannabbi abaasooka Katonda abissa ku nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abeerenga anywera agume mu kutuusa kubanga Abakuraishi bagenze wala mu kumulimbisa kati ayinza okulowooza nti oba bino oba kubanga basharun ni muntu kati Katonda kwe kumusisaako zino Nuhu gw'oba okyali awo Nuhu ya toba n'abantu emyaka 95 ma amana bihi illa alqalil abayingira mu lyato kakati gwe tonaba na kutuusibwa ku myaka okyali mu 3-5 kyatambula e Makka kakati ate kwe kumuleeta nti ate Ibrahim waraga nti Ibrahim ono bonna abantu bakola ki bamumanyi ab'ebibinja ebyenjawulo Aburahamu oba Ibrahimu naye bonna bakola ki story bagimanyi kati wa Ibrahim ate kulunamga ati ate jukira ne nabi Ibrahim idh qala liqaumihi i'budullaha wattaquhu au twayi tusomyewo twayi tutuse bagamba innal ladhina ta'buduna min dunillahi biyemusinza nga mulesewo Katonda omu la yamlikuna lakum rizqa tebina kyebibawa kubanga tusinza kutya oba kwagala ebirungi ebiri kwoyo gwe tusinza kati okugenda ewa omusawo atali muganda era atali munnansi wabula musawo omufere si muganda era si munnansi kuba munnansi kibakitegeeza omuntu awangalira mu nsi omuntu omulungi naye ono awangalira mu kubuzaabuza na kufera ate gw'otwalayo sente inna lazina taabuduna min dunillahi la yamlikuna lahukum rizqa kakati okwata otya daba kasita omuntu ava ku kusinza inna lazina taabuduna min dunillahi byemusinza byonna ne mulekawo Katonda omu mushikira kubanga okwata otya Katonda mu hadithi al-Qudsi Katonda agamba nze n'omuntu ku nnaku lw'enkomerero kugamba Katonda ala abashara ate n'awuninga nasanyusa aye n'alabula ate n'alabula kubanga ye tariki ya al-uqala abagezi omuntu kyovolaba ebitaala kubeerako ekimyufu n'ekya yero n'ekyabadi bakozesa kimu red green tabiatu insan yita okulabula omuntu aha yita okulabula era kye twafa tugamba nti aba traffic abeekweka mu busonda baba tebakoze mulimu gwabwe bw'oba ovema ya bwoti awe bayimirira wabi kubanga siba baba tebagendera kulabula baba bagendera kukwata gudde mu nsobi kati ye Katonda Allah subhanahu wataala alabula agamba nze n'omuntu anegendereze ajja kubeera mu buzibu ku nnaku lw'enkomerero mutonda n'asinza birala ne mugabira eriziki ne yeebaza birala odi no kibi nnyo kugamba okubanga otondeddwa n'obeera mwenkamunkamu engalo nga kweziri amaaso nga kwegali nga waliyo abantu bangi abatalina ngalo waliwo abantu bangi kugamba mu kifo kyewali badde gw'ogamba nti mukama Katonda wange weebale kunkuumira abantu abafunye ebigezo tetuli mu fitani abantu abafunye okugezesebwa okw'enjawulo bayitirifu n'olwekyo gwewali omuntu yali badde yeekuumira mu kusiima n'okwebaza Allah subhanahu wataala olw'okumukuumira mu mbeera eyo abantu betusinza emyaka n'abatusinza emyaka bonna bafudde bali mu ttaka ffe Katonda tumuwaki okubeera nga tukyaliwo kwegamba ebyonna byonna byonna muntu byali badde Katonda abikola omuntu abeerenga
asobora okwefumiitiriza kyofula laallakum taqilun laallakum tatafakkarun umuntu gamba atambulye mbulamu buno nga afumiitiriza tatambula nga nsolo nti alya nanywa nzani neyebakamu webuzanzani lwaki kakati inna alladhina ta'buduna min duni llahi la yamlikuna lakum rizqan fabtaghu inda llahi rizqa wamaze kunyola nti kale nekituufu eriski muginonyewa wa Allah wa abudu fabtaghu inda llahi arrizq wa abuduhu nga bwe musinza washkuru lahu nga mwebaza ilaihi turjaun oluvanyuma lwa byonna bino byetukola kumusinza kumwebaza tuyina okwanjula gyali mission gyetwajja okukola twagikola tutya ngebyo ensi yonna ebimanyi kulukum rai minista abuuzibwa wa pulezidenti bano banda sekretari babuzibwa wa ps baani baani singalwa basisitimu eno etambula bwemaliriza nona nti kakali nti paalamenti yeina kano kaseke kano kaani kano kaani babaise babuuze kakati yonna yonna sisitimu na bino byetukola byonna ilaihi turjaun tugenda kuddayo okwanjula byonna byonna ebitubadde tukola mu nsi omuntu aba mubi nnyo okulowooza nti kalonda yatuleeta oba twatondebwa mu nsi muno tubeeremu nga tulya nga bwe tunywa nga bwe twebaka nti ye mission yaffe si bwe kiri mission yaffe tulya tunywa tufuna amaanyi ag'okutuukiriza mission y'okusinza katonda no ate okusinza katonda tuyinza kukola okujjaho nga tozimbye ensi emiramu eyo gyonna gyonna tugizimba yabeera omuntu mwenka mukamu taba wa ibada yokka niye aina kukola neyoyana kuzimba ensi atabeera wa dunia yokka era nga wabikola bikolera Allah gyeyagala kubanga ate bw'atambula nga akola nsi yokka atomera mangu kubanga kasita tazimba nkolagana ye omuntu yatondebwa mu butonde bwe ng'ayina okubeera n'enkolagana ne Katonda eyamutonda kyova olaba abatalina nkolagana wakati waabwe ne Katonda waabwe batomera nyate kugamba batomera ne basinga n'ebisolo kwabyo ebisolo tebitomera byo birya ne binywa ne byebaka tebirina kyabitumibwa okukola khalaqa lakum ma fi l'ardi jamia katonda yabikolera muntu ono kati omuntu yabula ate nagenda asinza biri ate nagamba nti enkola erabika bulungi nnyo naye egaba emikisa embuzi bwogisawaka nekula nnyo ewunya eyo naye ekuuma awaka kwegamba ngolaba bwebeera yabitanga okola nnyo enjeru enjeru eyo enkoko enjeru kwegamba ngolaba omuntu yagenda abula naye butazimba nkolagana ye ne Katonda obanga azimba enkolagana ye Katonda yeobulimba kubanga misana muyinza okubeera wano nga muli bantu ba Katonda musinza Katonda muziba ngaddeo nga gatya bajjajja munyambye nnyo bajjajja bayogerako asima mannya agataliyo bali bagenda dda balina ffe mu nzikiza yaffe balina obwetaavu gye tuli era tukikola naye omuntu n'agenda tuende gwe walima ku bijja nti mwatu okulima ebijja okusi kubi kubanga wemuziika banu wemugenda okuziika tubayisa mu ssere naye okugenda olaga ntitugende tulima ebijja nze munebaka ndoota jjajja gundi buli nebaka ng'atandiikiriza okugenda okubisinza n'otajja kunimako bwekivamu olw'okuba abirowooza nga n'ensi temutambula ya bulungi agenda atomera ngaga nti jjajja gundi yandiko tulina okukola ekijjulo nga bagenda nga bawa saddaaka nga bakola ki nga kale azimba enkolagana n'ebiri n'abaafa n'azimba enkolagana ne Katonda eyamutonda n'amuweereza n'obubaka kubanga bannabbi bonna abantu bonna babamanyi toyinza kusangayo atamanyi bannabbi abaasooka wabula bulabuuzi n'abitabika ate n'akola ki naye nga omulamwa gwe agulina lulyo omuntu ateekwa okuwangala nga azimba enkolagana ye ne Katonda we lwabeera omwenkamunkamu onaasobola n'okwita mu mayengo nefita nizono zetwogera bwabaire akoze ekyo tasobola kumalako ajja kubula abuze nga agenda okugenda okwanjula ewa Katonda nga talina kyatuteyo
Kakati Ibrahim ayongera na gamba nti wa ento kadhibu twaga nti amalo kola statement yetegerekeka na warning na kugama mungeri entufu ate na warninga nti tebiko mawo kwebo byemba gambye wa ento kadhibu singa monaba munnimbi size byemba gambye byako sinza bitwogedde ebyo fakad kadhaba umma min qablikum sima musose waliwe ababa soko okulimbisa ababa soko okulimbisa bikye byabatuukako bafuna ebizibu ebyenjawulo wa ento kadhibu fakad kadhaba umamun min qablikum simulembe gumu umamun mingi abanuhu abali awo kumpi balimbisa abathamudu balimbisa abafirauna bonna ate lutu yajja bairanye Ibrahim ajjawano kubanga aina omanyi efitina zitwe twogerako ate lutu aina fitina munawo akhara bano bali basinza nakanayate ate lutu ate muze kwa gamanti fitina taukana tanawwa misono obera neno imuno na bera neno ningo ya manye ile tina jemu kutemu kakati na yongera na gamba wa intu kadhibu fakati kadha umma min qablikum wa ma ala rasul eki kumubaka ono nabi Ibrahim ekiri kumbaka yenna ovunanyizibwa abwe wama ala rasul teki omubaka talina oba ekiri kumubaka yenna illa albalagh almubin okujjako okutuusa ogugwe gwa kutuusa obubaka mulwatu illa albalagh almubin okunyonyola okutuukiriza mulwatu awalam yarau kaifa yubdi Allahu alkhalqa thumma yu'idu bana abano abawakanya imam al-mufassirin at-tabari ya agamba nti hadha min qawli llahi ta'ala nti biliye bya Ibrahim bikomyao bainama ibn kathir agamba bino imbozi ya Ibrahim ekola ki ekyagenda maso awalam yara kaifa yubdi Allahu alkhalqa abafe bana abalimbisa oba abalimbisa nabbi tebatambula munsi ne balaba Katonda engeri gyatandikamu ensi ekibuuzo ekyo gumunange nawe atulaba gwotambula kuno otambula nolaba ensozi nolaba emigga nolaba ebisolo ebyenjawulo buli kyolaba kyonna kyonna tekikwa kifaananyi okutegeera nti Mungu lamujali omutonzi ate era nga nawe yakulabirira tusigale twebuuza ekibuuzo ekyo nga tumulamu Katonda tujja kudda tovaawo sigala naffe.